Oluvannyuma lw'okuwambibwa ku lunaku olwa Mande ennaku z'omwezi zabadde 15 omwezi guno gwennyini ogw'omukaaga mu mwaka gwa 2026, former Lord Mayor era munnamateeka wa Dr. Kizza Besigye Erias Lukwago olunaku olwaleero aleeteddwa ku Kira Division Police Station nga wano eno wavudde okutwalibwa e Makindye ku Chief Magistrates Court era eno ne bagenda maaso okumusomera emisango okuli ogw'okulya mu nsi ye olukwe awamu n'okusirikira obubaka obw'okulya mu nsi ye olukwe. Kakati okusinziira ku misango egimusomeddwa gwa mpuliriza era alaba omukutu ogwa Point Media UG gy'egyokuba nti nno Erias Lukwago kakati ali ku charge sheet yemu ne omuntu gw'abadde agenda maaso okwolereza kakati kyenkana emyaka egiwererako ddala ebiri. Bino byonna nga bwe mbadde nga ngenda maaso okutegeeza oba okujjukiza oba okulambika gwali ku mukutu ogwa Point Media UG byongera okulaga nti abo abali mu buyinza tebakyassa kitiibwa yadde mu nkola eya demokrasiya, tebakyassa kitiibwa yadde mu nkola eya ssemateeka w'eggwanga erya Uganda eyakolebwa mu mwaka gwa 1995 era tebakyatunuulira mateeka ga ggwanga lya Uganda nga ekintu kye bayinza okussaamu ekitiibwa. Amawulire ge tuli mu kufunako mu nkuubo gategeeza nti ne bannamateeka abalala bonna ababadde ku musango guno eno ogwa Dr. Kizza Besigye nabo bennyini obulamu bwabwe buli mu katyabaga era okusinziira ku mukulu Aaron Kizza ebyo byavuddeyo kubanga ategeezaako bannamawulire yagenze mu maaso okutegeeza nti ne bo bennyini mu kaseera kano batiddemu wabula bakakasa nti bagenda kuba batwala ebipapula bibakuntumye eri abo bye birina okutuukako ng'okwe kuli General Muhoozi Kainerugaba awamu ne bannamagye abalala ababiri Dr. Kizza Besigye be yagenda mu maaso okuggulako omusango wiiki nga 2 emabega ng'agenda mu maaso okutegeeza nti bano eno be beenyigira mu kuwambibwa kwe okuva mu ggwanga erya Kenya. Kakati Erias Lukwago lunaku lwe yakwatibwa ku lunaku olwa Mande kitegeezebwa nti yali yeeteeseteese okutwala ebipapula bibakuntumye eri General Muhoozi Kainerugaba mutabani wa Mwami Yoweri Kaguta Museveni era omuduumizi w'eggye ly'eggwanga erya Uganda. Wabula ono abasajja abatamanyikiddwa basooka ne basalako ennyumba ye mu kiro ky'olunaku olwa Sande nga bali ku boodabooda ate ku makya nnyo ku ssaawa nga 11 nga n'emmambya tennasala drone ne zitandika okusalako ekifo kye era oluvannyuma ku ssaawa awo nga 4 ne babeera nga bwe batyo bagenda mu maaso okumuwamba oluvannyuma lw'okubuuka ekikomera ne bayingira mu nju n'omukyala ne bamutuusaako obulabe ne bagenda mu maaso okubuzaawo Erias Lukwago. Mu kusooka waliwo okupapala waliwooko obunkenke mu bantu abawererako ddala nga beebuuza Erias Lukwago ani yali amututte wabula oluvannyuma General Muhoozi Kainerugaba ku mukutu gwe gwa X yavaayo ne yeewaana n'ategeeza nti yali atutte omusirusiru Erias Lukwago era n'ategeeza nti ekyamutwaza ky'ekyokuba nti agezaako atya okumusaavinga n'ebipapula bibakuntumye okuva mu High Court. Jjukira nti n'ebipapula ebyo Justice Baguma yagenda maaso okukkiriza bibeere nga bisaavingibwa eri General Muhoozi Kainerugaba, Attorney General Kiryowa Kiwanuka nga kw'otadde ne abakulu ababiri okuva mu magye Kano Ephraim awamu ne Lieutenant Kano Peter ahimbisibwe. Wabula kaakati General Muhoozi Kainerugaba emisango egirabise okuba nga ate giteekebwa ku Erias Lukwago gy'egyokulya mu nsi ye olukwe. Ekimu ku ebyo ebiri mu kwewuunyisa mu kaseera kano butya omuntu abadde awoza omusango nga ali mu kuwolereza omuntu ali mu kuwera ennemba n'emisango ate naye we bamutaddeko emisango egyo gye gimu. Mu kaseera kano ekibuuzo kiri nti ebbanga lyonna charge sheet office ya DPP gye yagenda mu maaso okuproducinga ebaddengako obujulizi obulaga nti ne Erias Lukwago emisango gino agirimu oba nedda era lwaki emisango gino eno givaayo mu kaseera kano. Ye General Muhoozi Kainerugaba yagenze mu maaso okutegeeza nti abo bonna abamwegezaamu bajja kuwulira. Yavuddeyo dda okulabula Ssemujju Nganda twalabyeko dda omukulu kaakati munnamateeka we Erias Lukwago omukulu amanyikiddwako nga Medard Lubega Sseggona nga naye ategeeza nti okutya kubajjudde nga kw'otadde ne Robert Kyagulanyi Ssentamu kennyini nga ne mu kiro ky'olunaku olwaleero General Muhoozi era ayongedde okutiisatiisa. Wabula kaakati kano eno kalabika nga ke kazannyo ke kamu abo abali mu buyinza ke bagenda mu maaso okuyisaamu abo abali ku ludda oluvuganya gavumenti. Gwa mpuliriza era alaba omukutu ebiseera ebisinga era in fact ebbanga lyonna wansi w'obukulembeze bwa General Yoweri Kaguta Museveni tugenzenga mu maaso okulaba abantu ab'enjawulo nga bakwatibwa era nga baggulwako emisango naye si mu nkola ate eno mutabani we General Muhoozi Kainerugaba gy'agenze mu maaso okuteekawo kubanga
mu kaseera kano oba emyaka gino etaano egisembeyo si lwe tusoose okulaba nga bannayuganda ku ludda oluvuganya gavumenti bavundira mu makomera. Tulabyeko ne mu biseera ebikadde omukulu Dr. Kizza Besigye ebiseera ebikadde agenze maaso okuteekebwako emisango egy'obuliisamaanyi, okulya mu nsi y'olukwe awamu n'emirala, wabula nga tatuuka ku ssa lya kubonerezebwa oba kutulugunyizibwa paka wano. Mu kaseera kano ebintu ebiri mu kugenda mu maaso byebyo byennyini ebyatwala General Yoweri Kaguta Museveni mu nsiko okulwanisa okuggyako gavumenti ng'eza Idi Amin awamu ne Milton Obote. Wabula kaakati tulabira ddala nti nno mutabani we General Muhoozi Kainerugaba embeera eyo y'emu gy'agenze mu maaso okuba nga ateekawo. Kakati tulabyeko abantu ab'enjawulo nga Joel Ssenyonyi, Leader of Opposition, agenze mu maaso okukola olutuula lwa bannamawulire enkya y'olunaku olwaleero okugenda mu maaso okwemulugunya ku nsonga zino, era akatambi tugenda kuba tukakuwa mu bbanga eritali lya wala. Wabula tugenda kuba tusooka okulaba butya ebintu ebibaddeko mu kkooti, ensonga zonna tubeere nga twongera okuzinnyonnyoka. Wabula okusookera ddala njagala okutegeeza nti Erias Lukwago kakati bano be bantu wammanga baavunaana nabo ku misango egya prison awamu ne misprison of treason. Nakunnyonnyola nti misprison of treason kitegeeza okusirikira obubaka ng'okitegeddeko nti omuntu omu ateekateeka okulya olukwe mu ggwanga lye. Obubaka obwo w'obutegeerako n'obusirikira oteekebwako omusango gwa misprison of treason. Kakati mainly ogwo gwe musango guteekeddwa ku Erias Lukwago. Kakati abalala abali mu misango gino eno kuliko Frank Kiherere, ne kubeerako Joel Wakayima, Dr. Kizza Besigye, Haji Obed Lutale Hamulegeya awamu n'abalala. Era omulamuzi agenze mu maaso okugimusomera ng'ategeeza nti ono yagizza wakati w'omwaka gwa 2021 ka Novemba ow'omwaka gwa 2024 nga kitegeezebwa nti Dr. Kizza Besigye n'ekibinja kye baali bakwatagana nakyo baali bateeseteese okuteekawo okuwamba gavumenti eno, era nga baateekateeka n'abantu okubasindika mu ggwanga erya Kenya okubawa military training, ne bagula n'ebyokulwanisa nga kw'otadde n'obutwa, era nga bateekateeka okutta General Yoweri ebiri ku charge sheet. Era kyova olaba nti nno gye buvuddeko General Muhoozi Kainerugaba mu bimu ku ebyo bye yavuddeyo okuwandiika, yavuddeyo n'ategeeza nti ayongera okukakasa buli omu agenda kuhanginga Dr. Kizza Besigye omukisa gwonna gw'anaafunako olw'ensonga nti yagezaako okutta General Yoweri Kaguta Museveni. Wabula ne buli kati ebbanga lino lyonna gwampuliriza era alaba omukutu ogwa Point Media UG, emisango gino teginnaba kutandika kukozesebwa. Ate kaakati bannamateeka ababadde bawoza emusango ate nabo batandise okuwambibwa nga bamalibwawo omu ku omu. Kutegeezezza nti n'abalala nabo bennyini batya nti obulamu bwabwe bwandibanga buli mu katyabaga. Kakati nga tugenzeeko okulaba era okwetegereza biki ebigenze mu maaso okubeerawo wali eri mu kkooti olunaku olwaleero, omukulu Erias Lukwago wagenze mu maaso okuba nga aleetebwa, bamusomedde emisango wali eri mu Makindye Chief Magistrates Court, era bino bye bimu ku ebyo ebisobodde okuba nga bibeerayo. Tuwulirize tulabe. Resident of Wakarika, Rubaga Division, Kampala District. You're charged with misprision of treason contrary to Section 25 of the Penal Code Act, Cap 128. The particulars of the offense are that Salongo Erias Lukwago and others still at large between 2021 and November 2024 at various places, including Nairobi in Kenya and Kampala in Uganda, knowing that other persons, to wit, Joel Wakayima, Frank Kiherere Atkunda, Haji Obed Lutale Hamulegeya, and Colonel retired Dr. Kizza Besigye Kipere, intended to commit treason, did not give information thereof with all reasonable dispatch to the Minister and Administration official,
magistrate or an officer in charge of a police station, or use all reasonable endeavors to prevent the commission of the treason. Sano, having understood the particulars of the office? Yes, you worship our brothers. You've understood. Erias Lukwago munnamateeka yeegaanye emisango ginene egiri mu kumuteekebwako era bw'atyo n'ategeeza nti tewali n'ogumu gwe yagenda mu maaso nakubanga yeenyigiramu. Kakati nno munnamateeka we Medad Lubega Sseggona agenze mu maaso okusaba kkooti olunaku olwaleero ebeere nga ewa omuntu we bbeero olw'ensonga nti nno okusinziira ku mbeera gye yayiseemu ng'ali mu kutulugunyizibwa obulamu bwe tebuli bulungi. Wabanga si wakuweebwa bbeero waakiri bamukkirize okugenda n'omufaliso ogunaakkiriza embeera ye ey'omugongo gwe okuba nga tetabuka medicale. Kakati njagala okujjukiza nti ligale omusango nga guno gwandibadde tegutwalibwa oba tegutuuka yadde ne mu kkooti eri competent, kubanga engeri gye baakwatamu Erias Lukwago teyali mu mateeka. Geno Muhoozi Ken Rugaba ye kennyini yavaayo n'ateekayo obujulizi obulaga nti baatulugunya Erias Lukwago. Kkooti yonna eri competent, omusango guno yandibadde tegutuula namu. Wabula wano mu ggwanga erya Uganda ebintu bikolebwa okusinziira ku abo abali mu buyinza so si okusinziira kissemateeka kyalambika, n'amateeka g'eggwanga gagenda mu maaso okutegeeza gatya. Cardiac bed, because these are critical for his survival. Yes, and the cardiac bed. The same are critically needed for his survival. Where he was previously incarcerated, when he mentioned that, they thought it was a luxury. And they advised him to sleep on the floor, which has exacerbated his back condition. He only slept on the floor for about 20 minutes. And he explains, okay, he was lying, not sleeping, on the floor. He was lying on the floor for those 20 minutes, and those have worsened his medical condition. He has not accessed medical care from his personal medical attendants. In the unlikely event of a remand, we would pray that the same be ordered and that he be allowed to access his specialized and prescribed meals. Your Worship, we have obtained the second copy of the bank of his medical documents. We pray that these medical documents be kept private because they relate to personal medical conditions and very private. What I earlier prayed, and pray that you be pleased to grant bail as a matter of life and death, especially for the fear of an irreversible stroke owing to his medical condition. I so pray, Your Worship. Kweraliikirira kuli ku bulwadde oba embeera y'obulamu ey'omukulu Erias Lukwago, ekintu kkooti kye yalabise okuba nga teyatunuulidde nnyo oba teyassizzaamu makulu, era bwe batyo ne bamusindika ku alimanda agende mu kkomera Luzira Prison paka ennaku z'omwezi nga 22 lugenda kubeera lunaku lwa Mande, olunaku Mande wiiki ejja. Jjukira nti nno olunaku olw'enkya Geno Muhoozi awamu ne banne Dr. Besigye bye bawaabirako emisango lwe baba
bwe babadde balina okuba nga batwalayo okuddamu kwabwe oba okwewozaako kwabwe era ng'omusango gwa Dr. Besigye gwabadde guteekerwateekebwa okutandika okuwozesebwa ennaku z'omwezi nga 3 omwezi guno gwennyini nga guggwako wabula okusinziira ku bigenda mu maaso kaakati tekikakasibwa kiyinza kuba nga kigenda kuddako. Omulamuzi oba magistrate owa Makindye Court Binene Wammanga byagenze mu maaso okuba nga ategeeza enkambi ya Erias Lukwago. Applied for bail. The state has not responded to the same, giving their reasons. They need to verify. The issue is not about the letters. The letters have been availed. According to the state, they need time to verify the medical conditions according to them. So I believe in the interest of justice, since there are medical issues presented to court, the state will be given 2 days to respond. Yes, the state will be given 2 days to respond, and that is today's Wednesday, Thursday, and Friday. In order to save time, why can't state file written submissions in that regard and have them filed electronically? Honorable Medard Segona could rejoin if any, and then court can deliver a ruling on the same. Yes, let's state rules. This is an order of court. Let's state, yes, have these 2 days, peruse, file submissions electronically. Council Medard, I believe you can respond. In 1 day. You can respond in 1 day. Yes. So that will be by. No, the state files and serves by Friday. They are given 2 days to verify. The state files and serves by Friday. So the defense will respond, if any, by Monday. Then can we meet I here? actually don't need money. You don't Since need the- since it's electronic. Filing is electronic. Electronic, We yes. will file on Saturday. On Saturday. Then, if that is the case, then we shall have a mention on Monday, if I have all electronically filed, because sometimes the directives are not complied with. So we can have a mention on Monday. Salongo will be remanded till then, till Monday. The prison authorities are directed to take into account his medical conditions. Specifically, we shall remand him to Makshon. I think that's where the hospital is. Yes, that is where the hospital is. And then you can have a meet-up with the prison authorities on the issue of your orthopedic bed, such that you can make arrangements and have it available to them. So he will be remanded till. Before you do that, Your Honor, I'm grateful, first of all. May we take it as an order Yes. that we take. We do not want it from the state if they do not have it. No. We will provide the mattress. We will, of course, how to deliver it, we can organize that Yes, administration. that's what I say, that he will have a meet up with the prison authorities and arrange. Okay, because the prison has its own guidelines. So he will meet, the family will meet up with the prison authorities and arrange on how the issue of the orthopedic mattress will be delivered or handled accordingly. So step for avoidance of doubt, time, Monday 10, is it available for the yes? Yes. I believe even if it's a Sunday, it will be available. Luvannyuma lw'ebyo Erias Lukwago atwaliddwa ku alimanda era ng'eyo gy'agenda okubeera paka ennaku z'omwezi nga 22. Kiki ekiddako embeera ki gy'alimu gwe yawuliriza era alaba ku mukutu ogwa Point Media. Now the medical condition has been worsened by ate his tulabe incarceration. ddala ki ekigenda okuba nga kibeerawo wabula nga mu kaseera kano embeera bwetyo bwerabika okuba nga eri mu kutambula. Kakati nno katulabe ebimu ku ebyo munnamateeka we Erias Lukwago byagenze mu maaso okutegeezaako bannamawulire oluvannyuma lw'okuvaayo mu kkooti ng'embeera weetambudde era kiki ekiri oba ki kye bateekateeka okuzzaako okusinziira ku byonna byonna nga we biyimiridde. By his illegal incarceration.
the torture, including physical torture, the apprehension arising out of the torture and uncertainty, being made to sleep on the ground, on the bare ground. Then he was also forced to do physical exercises, even with his frail body. As you see him, as you've known lately, the life he has been living, they forced him to do drills, which have been exhausting, and that caused him to collapse. There are so many things that have been done to him that he has narrated to us, some of which I would rather not mention because of the private nature. And maybe, God willing, one day he will tell the world. Professional angle is very interesting. One, how somebody can charge you after asking you to release information you might have obtained from your client in the course of your professional conduct, your professional practice. Tell us what your clients told you. Can you imagine a professional angle? It's very interesting. One, how somebody can charge you after asking you to release information you might have obtained from your client in the course of your professional conduct, your professional practice. Tell us what your clients told you. Can you imagine a professional angle? It's very interesting. One, how somebody can charge you after asking you to release information you might have obtained from your client in the course of your professional conduct, your professional practice. Tell us what your clients told you. Can you imagine a professional angle? Okusinziira ku bigambo by'omukulu Medad Lubega Sseggona agenda maaso okutegeeza nti abasajja bano babadde bagezaako okufuna era okutegeera biki Erias Lukwago by'amanyi mu musango gwa Dr. Kizza Besigye. Kakati njagala ofumiitirizeemu gwali ku Point Media yujje. Dr. Kizza Besigye yawambibwa ennaku z'omwezi nga 16 Novemba omwaka gwa 2024. Olunaku olwaleero June ennaku z'omwezi nga 17 tuli mwezi gwa mukaaga omwaka gwa 2026. Emyaka ebiri omwaka gumu n'ekitundu n'okusobamu. Gavumenti egamba nti erina obujulizi obumala. Era w'oba ojjukira General Museveni yavaayo n'awandiika ebbaluwa mu kiseera Dr. Besigye we yali yeekalakaasa ng'agaanye okulya emmere mu kkomera ng'obulamu bwe butabuse. General Museveni yavaayo n'awandiika ebbaluwa ng'ekakasa Bannayuganda nti ekintu kyokka Dr. Besigye ky'alina okukola kwe kukkiriza ye ne bannamateeka be omusango gwabwe guwozesebwe kubanga obujulizi we buli obubalumiriza okuzza ebikolobero bino. Kakati kikwewuunyisa ate bwe kiba nga ku lunaku olwa Mande ennaku z'omwezi nga 15 omwaka gwa 2026 ate amagye gaali gabuuza Erias Lukwago biki by'amanyi ku musango gwa Dr. Kizza Besigye. Ng'ebbanga lyonna babadde bagamba nti nno bali ready okutandika okuwoza omusango era oludda lwa Dr. Besigye lwe lulwisa. Naye ate mu kaseera kano balaga nti nno bakyali mu kukola okunoonyereza. Ekyo nno kikwewuunyisa eggwanga erya Uganda nti bwe lityo we ligenda mu maaso okuba nga litambulizibwa. Wabula omukulu Leader of Opposition naye abaddeko n'ebigambo by'aweereza General Muhoozi Kainerugaba bitabadde biwoomu yadde
okusinziira nti nno General Muhoozi Kainerugaba takoma ku kyakukwata bakulembeze bokka ab'oludda oluvuganya okuva mu bibiina ebyenjawulo wabula n'abawagizi bennyini ate okuviira ddala mu mwaka gwa 2019 emyaka kakati egiwererako ddala nga 7 emabega ab'oludda oluvuganya gavumenti babadde nga babuzibwawo abamu ku bo ne buli kati tekinnamanyikibwa bwo we bali abalala bavundira mu makomera embeera yaabwe si nnungi yadde n'akatono katulabe ate ebigambo n'ebyomukulu leader of opposition Joel Ssennyonyi. Muhoozi keeps abusing his authority and office. When is he going to be called to order? That's a question that Ugandans out there have. When will he be called to order? Because we are not saying that we cannot be arrested, we in the opposition or anybody anyway. But what does the law say? The law prescribes how an arrest should be conducted and by who, and where people should be taken. Now we hear that Council Elias Lukwago has been taken to police somewhere. We have learned and we are going to follow up. But he was picked up on Monday. Where has he been held since Monday? Because the law gazettes detention places. He should have been taken to police on Monday, not to some kind of basement, and within 48 hours produced in court. But these things don't happen, and we think it is okay. It cannot be okay. Muhoozi abducts and tortures people. He has promised to kill Honorable Kyagulanyi and Dr. Kizza Besigye. He said he killed 22 NUP supporters and he wants to kill others. Muhoozi, who the hell do you think you are to break the law in a manner so wanton that for you think that the lives of Ugandans are in your hands? I'm going to kill this one, I'm going to abduct this one, and then you follow up on these threats. We are not going to be intimidated and for everyone to shrink when this man is breaking every law in the books. It's not acceptable. And then after he has written all of this garbage that he writes, you see him post and say, me, I'm a descendant of Jesus Christ, as if to insinuate that he is committing all these atrocities in the name of God. So you who are singing praises of this man, what guarantee do you have that tomorrow he will not be pouncing on you? Because he has done that to everybody around him. He has total disregard for the rule of law. And you're there, our generational leader. Advise him to do the right thing. Because you are not safe either. I hope that these people can wake up to these realities. And that's why we are telling this coward Muhoozi, put off our uniform, come down to the political arena. Because you're settling political scores using the office that you occupy. That's not right. If you want a political fight, resign from the army, start a political party, and then let's go down to the grassroots. That's how politics is done. Not you are annoyed with this political figure and so you decide to use the office you occupy as army commander to go after them, abduct them, torture them. That's what cowards do. Not generals. Real generals. They don't behave that way. It's cowards who do that. So stop being a coward. Embeera bwetyo bwerabika ebigambo bya leader of opposition Joel Ssennyonyi tebyabadde biwoomu wabula nga embeera General Muhoozi Kainerugaba gy'ataddewo mu ggwanga erya Uganda erabika okuba nga yennyamiza kaakati buli omu n'abo bennyini be tulabyeko abavuddeyo okumuwagira bangi ku bo bavuddeyo okuvumirira biki ebikolwa mu kaseera kano. Amateeka go tegakyagobererwa, ssemateeka alinnyirirwa era tewakyali kintu kyonna kyonna kikola makulu okuggyako abo abali mu buyinza abalabika okuba nga baagala kukola ebyo bye baagala biri bwe baagala na butya bwe baagala. Elias Lukwago asindikiddwa luzira kwa limanda era nga Mande ejja ennaku z'omwezi nga 22 ensonga ze lwe zigenda okuddamu okuwulirwa. Katulindiire
updates tujja kusigala tuzikutuusaako wano ku Point Media UG. Kamberekereze mbagaliza olw'eggulo olulungi, olunaku olungi era mwerala.